linya gange atengera lye linya lyange zivoa lwakavumbu ndi jembe ndi jembe tabazi iliye jyo kutabalira obuganda n'obunyulu naye najja nembagamba nti njagala okubasomesaako ku nsonga ekwatagana ku jembe ejjembe kyekiki jembe likola biki jembe liriwo litya jembe lwaki weerire jembe lwakiriki kale mweteeketeeke ejjembe empewo eyagulwa obugulwa mu bajjajjammwe okuva mu nnono naye ng'omulimu omukulu ogwaleesa ejjembe mu Buganda n'ensi yonna okutwalira awamu kufuna basirikale ejjembe musirikale asobola okukukuuma nga talabikako nga tosobola kumulaba n'amaaso go okuggyako ng'asiimye n'ajjira mu kifaananyi kye oba mu ggaali ye oba mu ntambula ye mw'atambulira mwenna mukimanyi bulungi nti ejjembe ye musirikale yatumwanga obutumwa n'agenda akola ekintu ekyetaaga oba nno mu lulimi luli olwammwe olw'ekifuutifuuti omubaka baba muyitaani mesenja kakati ejjembe baalitumanga ne baligamba nti genda otwale obubaka mu Bugirimaani oba mu Amerika otuuse obubaka erindi walana omugambe nti kino na kino na kino na kino na kino ejjembe ne lisitukiramu mu bwangu obw'ekitalo ne lituuka ne lituusa obubaka obwo bwe baba balitumye n'olwekyo bazzukuba njagala mukitegeere nti amayembe gammwe mugazze bujja abantu abaabatuusangako obubaka obw'obutalabika ku ssaawa temukyabalina kubanga emmanda zammwe mwazimalamu amaanyi nja kwongera nkomewo mbongere okubannyonnyola ejjembe eryo lye likola ne lwaki bajjajjammwe baligula naye byembawadde olwaleero budde buno kale mbaagaliza obudde obulungi.